Obunkenke mu gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu okulabikirako mu interview ku BBC. Wabula ebivudde mu interview bangi batandise okubanga kwegamba misinterpretation. Wabula ngenda kubanga nkuwa interview nga webadde nkubuulire Robert Kyagulanyi Ssentamu ku bibuuzo byonna ebibadde bimukalakatibwa naki kyazzeemu wano bannayuganda we basinze okubeera confused, bannamawulire ba social medias we batategedde gwe mukwano gwange ali yampuliriza betugenda okuba nga tumenyaamenyamu n'oluvannyuma otegeere kyekituufu lwaki Robert Kyagulanyi Ssentamu bamututtenga bo we balowooza naye ng'ebigambo by'abadde ategeeza byengenda okuba nga nkuwa wano wammanga gwe mukwano gwange ali yampuliriza. Tukimanyi bulungi nnyo bazze bitambula ku social media nga biraga Robert Kyagulanyi Ssentamu muwambe, kati avuddeyo n'approving eggwanga nti si muwambe wabula ayina kyaluka. Sooka weetegereze. He spoke to Al Jazeera. I would love to be in my home. I've not changed my clothes in days. I want to be home. I want to be free. I want to take care of my people. But the military and police have taken over my home. This is a crackdown to intimidate, to silence, and to completely, subdue the forces of change. You have rejected the elections. You said that the election is rigged. What evidence do you have? This time, not the police, not the military, but Electoral Commission officials took part in pre-ticking ballot papers in favor of General Museveni. Glad enough, we have record of them. We have videos of them doing that. Do you want people to come out to the streets to protest? We want the people of Uganda to take charge of this and find numerous creative ways. Could be protesting on the streets. Some of us started protesting by holding high the national flag. Others can protest by staying at home. Oli ku Yogi Updates TV kusinzira bango otuwuliriza nga we nkugambye nti ngenda kubanga nkugayizagayizaamu ku ebyo ebigenze maaso n'okuwanyisiganya wakati wa munnamawulire ow'oku BBC saako n'omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ngenda kubanga mbikuwa bulambalamba sobole okubanga nkunyonyola biki ebigenze maaso nawa bannayuganda ebagetinze confused baba social media we bookyedde kakati oluvannyuma lw'olugambo saasaanyizibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu muwambe. Kino kyatutte oba kyaleetedde gavumenti pressure n'ogiteeka ku bunkenke okunoonya Robert Kyagulanyi Ssentamu wawaali. Gavumenti teyandivuddeyo ng'enoonya Robert Kyagulanyi Ssentamu okusinza ku security gye baali bataddeewe, wabula batuuse ekiseera nga baba balemereddwa ate ng'omusango guyinza obbakaatikako ng'amawanga gatandise okwesowolayo nga babanja leader of opposition Robert Kyagulanyi Ssentamu. Gavumenti ng'esinziira mu Chief of Defence Force Moses Kainerugaba n'ava n'apostinga ng'alagira Robert Kyagulanyi Ssentamu amuwadde essaawa mbale okubanga yeewaddeyo mu mikono gya poliisi. Bibadde ng'ebyokusanga nga tulowooza Chief of Defence Force ali mu katemba we bagezaako okuteekawo confusion eri bannayuganda kulaga nti Robert Kyagulanyi Ssentamu si muwambe ng'ate bamuwamba dda. Ekyo bannayuganda kibadde basinga okutya. Kati balabye na kino kyennyini kiyinza obbateekako obuyeekera eri eggwanga ne basalawo baveeyo ne report edimandinga Robert Kyagulanyi Ssentamu alternative hours ne baziteekawo asobole okuba nga yeewaayo mu mikono egy'abapoliisi. Kati Robert Kyagulanyi Ssentamu bino wabirabye nga bigenda mu maaso ng'alaba nga n'abaana ku social media batandise okwokya n'avaayo mu interview ng'akabonero akabalaga nti gyali ali safe era kirabika alina kyabateekerateekera. Biremu ku bino ku bigambo ebiboogedde yabadde mu interview munnamawulire ambuuzizza nti olabika okuba nga toli safe toli na comfortable kyabadde nga mugamugaana edda era siri comfortable okuva we nazo wano sinnakyusa ku lugoye sinnafuna ku kyakulya ate n'ekisinga okwennyamiza bukyanga obululu buno buggwa nga internet evuddeko gavumenti ya deploying amagye ne gasalako ewange famire yange bali omwo tebalina bye beetayiza nenjagala gavumenti empe eddembe lyange ewe ne famire yange eddembe lyayo basobole okujja amagye mu maka gange
Era n'agamba okusinza ku kigenda mu maaso munnamawulire amubuuzizza nti kaakati wavuddeyo n'ogamba nti nno wabbibwa akalulu era oyagala bannayuganda bagende mu maaso n'okwekalakaasa baleke emirimu gyabwe bagende ku street beekalakaase. N'agamba nedda ku mulundi guno si poliisi si yeyanziba akalulu wabula akalulu kabbibwa ekitongole kyennyini ekivunaanyizibwa mu byokulonda ekya-Electoral Commission. Era ng'agamba sigamba nti abantu oba baveeyo badde ku street baleke emirimu gyabwe, buli muntu ali waddembe okukozesa kyonna kyonna every means gy'awulira ng'asobola okwekalakaasizaamu okuwamba obuwanguzi okubanja obuwanguzi bwabwe oba batwalibwako n'ekitongole kino ekya Electoral Commission. Kati wano bannayuganda bali confused. Baamu baadde batandise obita butobi nga bagamba Robert Kyagulanyi Ssentamu akomendize bannayuganda basobole okuba nga balekulira emirimu gyabwe bagende ku street beekalakaase bazibe amakubo. Abagambye nedda, buli muntu alina engeri ye gy'ayinza okwekalakaasaamu. Abamu babadde bakozesa Ugandan flags okulaga obutali bumativu na byava mu kulonda, so nga abasinga basobola okukisalawo okukola mu ngeri yaabwe mu ngeri endala as long as bakyali ku mulamu ogw'okubanja akalulu nga tebataddewo KS nga beekalakaasa mu ddembe. Agamba bukyanga internet ezibwako amagye tegava wuwe, gavumenti yasindika amagye ne gasalako ekifo kye makaage mu ngeri emenya amateeka ng'ovudde lw'okuba nti nno gavumenti yeri in charge okubanga ebigambibwa nti nno obululu bwabbibwa biri mabega wa gavumenti n'ekitongole kino ekya Electoral Commission. Ye agamba ekyo kyandibadde na nsonga ne bannayuganda bateekeddwa okubanja obuwanguzi bwabwe, kubanga agamba teri yagenda kuva wabbali mu nsi z'abandi atandika okuba nga adimandinga obuwanguzi bwa bannayuganda. Munnayuganda kino kikkakatako okubanga gwe agenda okudimandinga akaluluko. Buli omu buli kasonda k'osunziramu w'osobola okulagira obutali bumativu. Bimu ku bigambo bibadde bya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Naye kyasinze okwagala okukakasa nti akyayi mulamu alina kyateekateeka ne gavumenti esobeddwa wakane mu kibira tebamanyi waakumujja tamanyikiddwako mayitire. Wenjogerera gavumenti etadde emisanvu checkpoints makubo gonna okusobola okwaza okuwenja Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'ayinza okuba nga yeekukumye yonna gye bamusuubira. Oli ku Yugi Update TV kusinza obba ng'otuwuliriza. Nagambye gwe atannatweyunga kukkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko obeere ng'otwegattako. Mbagala nnyo mwebale kwekuumira ku Yugi Update TV. Mweraba.